That is it. Kubanga endakiika ziri 8 ezakayita ku ssaawa 2. Honorable Fatani yafuzi twewuunya. Parliament yakatuula. Eyakagulawo ate neyimirira. Nesobola mugani munoonye ku ssente z'emyoga. It was kiki ekyo kirimu. Ankugambe. Buzibu ki obwo. Emirimu gya Parliament. Eyakatondebwawo. Emirimu gya muyimirire mbalina ku 14. Listen. Emirimu gy'ababaka ba Parliament emikulu ennyo. Ogusooka kulondoola programu za gavumenti. Ababaka bangi bagenda mu field. Era omubaka bwagenda mu field abeera ku kukola, abeera ku duty, abaali mu kola tekimusasuza. Era obadde owulira abalambula amalwaliro, abalambula ki, waliwo abagenda okulambula zino simanyi, obeezaawo lwaitunabo nabbanja zaatuuka n'ebirala. Mulimu mirimu gyabwe. Emirimu gyabwe. Era tubasaba mu kulondoola pulogulaamu zino zonna baba bali mu kuyamba gavumenti, baba bali mu kuyamba ffe abateekisa mu kiri mu nkola. Kakati pulogulaamu eno yakuddamu bukayija nti abe gavumenti yasooka neta pulogulaamu eno nemala nereeta endala ate nga nja kubategeeza obuvunaanyizibwa waffe nga gavumenti okwidentifyinga problem. Kati programu z'abano ziringa oyo mukyala Nabuguma butwa identifying a problem tunoga eddagala bwe litakola ne tukyusa muki mu ddagala. Ogende wadduki yasoma emyaka 5 Makerere medicine n'omubuulira ekirwadde n'akugamba kozesa eddagala lino bwe litakola mu mwezi gumu okomewo nkukyusizeemu. So ekirwadde kino eky'obwavu kitumaze kuwanya ebbanga ddene, tukozesa approach ez'enjawulo. Ekizibu ekiriwo nti bantu bannaffe opposition bwe kibasabirako obululu era yannyonnyola abantu bali obwavu bungi. Ate era omuntu bw'alaba nga mutuufu teyalidde naga nti kanteekeyo kayondo ono osanga yanaaleeta ekyokulya ku sowaani yange. Kati ffe tugamba tukwatagane wamu ate tumalewo obwavu. Abamaliza obutakikkiriza kubanga kibasabirako akaki. Era tuwone twafunanga obuzibu mpaka okiba Katikkiro bwe yajjawo n'agamba nedda tuve mu by'okaabakaaba nga waliwo ababaka bo nga akalulu bakafunye mu kubanja ebyaffe mulonde nze ngenda genda kubanja byaffe naye nga bwatuuka mu Paalamenti n'omukanuulira eriiso bwoti tabanjangako byaffe abanja bibi bangi babaddeyo. Era kati Katikkiro bwe yajjawo ekyo twali muntu yaddamu kusaba kalulu ng'asabirako byaffe kuba Katikkiro abadde abyendonera. Kakati ekiriwo kakibase obwavu katwagala tulabe engeri gye tubumalawo kubanga weebuli tulabe engeri gye tukwateka tubukole ki. Era tusaba pulogulaamu zino eziba zizze mu mutima mulungi tuzitunuulire tuzeekenneeyo. Kakati Honorable Kayondo simanyi gy'abadde nga tanajja mu Paalamenti naye kakati afuuse member wa Paalamenti, kitegeeza abantu bonna bali mu constituency ye bonna alina okulaba nti abasaaviire. Ssente zino zitwogerako zino zituuka ku muntu w'owansi. Tolina kuleetawo mbeera eziremesa nga gw'ofuna ezizo. Tulina kufuna kulaba nti pulogulaamu eno tugatta amagezi kubanga ekiriwo mu bitundu weetannaba kutambula bulungi bagamba bwe baatuukayo abamu baazigabana. Ekitwala tukitunuulire. Kayija alina kyayogedde wano nti wano mu Kampala Central waliwo abaasabanga akakadde era njamusaba agenda kunnyambako olwo kati okunoonyereza kutandise. Alina kunnyambako ekyo nkitegeere era manya nkinako obujulizi. Twagala kulaba nti pulogulaamu bw'ebezze omuntu agenderedde okugifunamu agikola ki agifunamu. So nja kutwala omukisa Honorable Kayondo ono kuba mulabye omusajja mulungi, nyongere ntwale obudde muwe pulogulaamu eno nga bweyina okutambulira ddala obulungi agisomesa ab'emikono sawo. Era agenda agambe mwe puliisi ssente zaali zakugabana zino ssente kubanga kyembadde ndeseeyo ogenda okwewola mu ssatu. Olina okuba nga waakiri savings a third ey'essente gy'oyagala okukola ki kuba gwe musingo gwo
twagala abantu baffe bafune kayica y'okutereka nga kayica y'okutereka ekyama esinga wano mu Uganda ne bwe tunaakola tutya ekyobola nti powesa gyeri etuyambye nnyo nga kayica y'okutereka nga abakulembeze bonna tibasobodde kwemfasaizinga issu y'abantu kutereka ku ssente oba oterese 5 oba 100 please twemfasaizinga issu y'okutereka puroguramu eno yes biliyoni 3 size nnyingi ne bwe yalibadde biliyoni nga tugiwa bodaboda mu mukono era baaligambye entono ng'otemaatema muziba ntono sente kati zibeerewo mu puulu ono yeewoleko n'oli yeewoleko ate zikuzibwe ezaabo bennyini zibatereka ate sente zino abazimanejinga be bamemba bennyini bo be beerondedde era sente zino nkyabadde angamba nti sente zagenda wakaawo ewakaawo zino neyoki bamemba beerondedde sekikuba eri nowotudde sekikuba sekinagamba nti kasola mubi nnyo temwayivulovinga bantu bakulembeze nemugamba nti nebbaluwa ye nina kopi nga mbayita tugenda kulonjinga puroguramu eno ye bambi tiyasobola kujja ndozalina obuvunanyizibwa obw'enjawulo naye RDC we nekyamanya lusifayiro baaliyo nga tulonjinga puroguramu neba MP abekalangala balinnya ekidyeri ne bajja bambi okulumirirwa abantu n'abakulembeze abalala abatasobola kufuna budde era okumanya tekulikole naga tukyagenda mu maaso okumanya tekukerewa tukyagenda mu maaso okutambuza information yonna ate n'okubaleeta bakole tukoleowamu wenyini akuwumba onabokasobola kunyirideko ona kyobuze ekira kyonna ekimazeemu amaanyi maze obudde bwonna nga mpuliriza Honorable Kasolo ayawukane ku byenjogedde wabula maybe nembeera wano ng'okoze ku puroguramu ebbanga ddene waliwo webakuzzayo gye bayita refresher course ega nti ddayo bwakwongera okukugula okuwagala mu puroguramu gyakulembera naye yeetaaga okwongera owagala kakati bwemba byenjogedde nga naye obedda byategeeza awo ffenna tuli batuufu mpagira bibye mulimu sakeemu ekyo si kituufu constituency bakwata abantu bwe mukola emirimu egifaanagana ne mwekolamu sako buli constituency mulimu suppose 17 era mulimu sako 18 naye muwadde kyakulabirako buli kategori ku kategori 18 buli kategori ekola sako nakuwadde kyakulabirako kya bodaboda kategori zino 18 zikola sako ze sako 18 omuntu ali eri awuliriza CBS akitwala nti ekyogerera ano gemaki gemazima ate era omuminisita era wano tojja wabeera ku CBS abaganyeyo ebirowoozo era wano naddala omulala omuwa omukisa n'akola ki n'awuliriza nga ffe bwetubukoze eki bwetukubuwadde minisita takulaga nga bwe nkugambye associations nyingi medi ezeewandiisa ne ziteekayo ne ssente zaabwe ne zitafuna ssente mpitirivu bw'aba kati ayagala kugamba kati kumuggireyo bugizi kubanga bw'agamba nti noffe olw'okuba kyeyonere waffe association ezimpitirivu maybe nga bakwata akasente kaabwe ne bakateekayo ne omulimu gwa minisita kyensomeseza nti abantu abo bali mu kuseevinga tibaseevinga bagabane kati mbaddirowooza yekitegedde ng'ekintu kye balina okukola kwe kufuna ssente kubanga bakugamba nti ekisookerwako olina okuseevinga omutwalo ne membership fee medica malirize ekizibu kyaffe wano si kuseevinga maybe tubadde tuseevinga ku byalo byaffe abantu gye bali abalina saving groups zaffe teyaleese kipya abantu babadde baseevinga obubokisi gye buli zigundi saving groups nyingi si yakireese lwabula maybe bajjawo ekintu kyaffe kye twalina wano ekyali tukolera ssente maybe twalina nakayaga cooperative twalina East Mengo East Growers cooperative abantu babawolanga ssente abantu banegotiatinganga obutale ebyo bye byagaggawazanga abantu
kati ono abijjeewo akuleetedde emitwalo 3 nti azze kugaggawaza kyokka ali wano ebyo abyogerera ku CBS takuzaayo eri wansi gye namugambye njagala ayimirire wano presidential initiative eno yakoleddwa kasoro ono agikubemu ebituli nti Kayondo byayogera bikyamu kyobola muwadde kuyambe mwami kasoro annyonnyola eggwanga kati wakana kwekyo kyekugambye sigenda kwogera bigambo bingi kubanga omuntu wawangulya constituency abantu baba mulabye nti yabasinga kakati ne bamutuma bakiikirire kuba yaba abasinga kakati manyi ebintu byonna byoyogera obitegeera bulungi naye kyobula mu ntandikwa nakusabye kati oli mukundaga byenawandi kyobula ku ntandikwa nakusabye nti ku magezi g'olina kkiriza ogatteko n'agange gano atambuza puroguramu kakati ewuwo bwana mmedi obwonzikiriza mu Mukono South Constituency tulinamu ekibiina kibayita Mukono South Constituency boda Enyonga Sacco kirimu Opportunity Bank era baafuna $1 million. Tulina ekibiina kibayita Mukono South Constituency Capitals Enyonga Sacco kirimu Opportunity Bank $1 million. Mukono South Constituency Elected Leaders Sacco kirimu DFC $1 million. Elected leaders. Mukono South Constituency Fishermen Enyonga Sacco kirimu Finance Trust Bank $1 million. Mukono South Market Vendors Enyonga Sacco kirimu Opportunity Bank $1 million. Mukono South Constituency Mechanics Enyonga Sacco kirimu Finance Trust Bank $1 million. Mukono South Performing Artists Enyonga Sacco kirimu Opportunity Bank $1 million. Mukono South Constituency Enyonga Persons with disabilities Enyonga Sacco kirimu Opportunity Bank $1 million. Mukono South Produce Dealers Opportunity Bank $1 million. Mukono South Restaurant Owners Opportunity Bank $1 million. Mukono South Saloon Operators Finance Trust $1 million. Mukono South Tailors Enyonga Sacco kirimu Opportunity Bank $1 million. Mukono South Constituency Tax Operators Sacco DFC $1 million. Mukono South Veterans Sacco Finance Trust $1 million. Mukono South Welders Enyonga Sacco Opportunity Bank $1 million. Mukono South Women Entrepreneurs Sacco Finance Trust $1 million. Mukono South Constituency Youth Leaders Sacco $1 million. Ezo ze ziri ewo bonna kati gwe 18 Sacco zafuna ki kati tusaba onalaba nti programu eno gwenga gwe honalaba ogenda kumanya yazimbibwa ku musingi ki okitegeera yazimbibwa ku musingi ki ebibiina bino nga bwe nkunnyonnyodde nti byava ku parish ebibiina onalaba sente zino okumanya nti waliwo sente ezizze kitegeeza nti si buli muntu nti wagenda kujja agambe zaffe walina okubeerawo ekiteekebwawo bw'okwa-identifyinga ne saka eyo kwokugamba nti sasula membership fees nazo zizo era za kibiina zigatta ku bugagga bwammwe tandika okusevinga ekyo kyonna era nakkiriziganyizza naye ezo zayogera Sacco kibulikiko eri mumatu g'abantu nti bafunye obukadde 3 ezayogera ku Sacco nkugambye Sacco zikolebwa association kati eyo buli Sacco erimu association 18 kati njagala ayogere ne ku kino nti Kyabaluko Parish Produce Dealers Omwoga Association yafunye akakadde kamu ekyo tayagala kigamba akugamba asatu nkugambye sente zino zirina kubeera mu poolu nga association esevingira ku parish sente zigenda ku account eya Sacco gyetwateekako na zino $1 million. Association tegabana wabula yeewolayo bwewozi neza mu Sacco neza so sikugabana bweba bakulaba zino nsobi zitwala okulongoosa tubunyeebunye ne gavumenti era nze oluusi neebuuza bannayuganda omusango gwe bakola gavumenti eno
egunnemu okutegeera bagamba mbu sako agyo miliyoni 3 ng'ekikola sako kiri groups 18 buli grupu 18 babuli abadala ngamba agabina kubeera 3 be bantu 5 mwana ogamba nti ziri miliyoni 3 zero no dividing amusinga buli omu ayagala okwewola giba emitwalo 5 kubanga twagala kwewola buli yewandiisa ayagala kwewola tulina akawunti mu banki era tusevinga bisente tetusobola ffenna kugenda lumu mu Centenary Bank netugirumba ti ffenna tuze kwewola. Mulimu abagulawo akawunti nga yeyagala kusevinga, mulimu agulawo akawunti naga nti nze nja kwewola mu myezi 6. So si kugamba nti zonna nga bwe zizze gabanya musinga bonna bakende kumacha ne bagamba bagende beewole. That's wrong. Nze nalaba development plans eza Uganda ezasooka eya 1962 to 66 eyaddako nende yavuga omulembe gwa Amin nga batuuka ono ojjo twatuka omuntu omu kuba buli gavumenti eba eteekateeka eteekeretakera omuntu omu medi mbuli eyo omuntu omu agenda mu ssako nga tayagala kwewola nagamba eyo ssako ojja kuteekayo ssente sagala kwewola bulimu era bonna babagambanga mukole ssaako tubakole ki tubawole babagamba bona era wabalabanga bajjuza empapula twagala kwewola ki sente. No, that is what you told them. You didn't tell them to serve. Mubanga bwengenda mu banka kayija nali wano nga nsomesa abantu ebbanga lyonna. Yes, no minister. Saagala oyogere minister. Mwali mubasuubiza ki? Mwabasuubiza miliyoni 3 bakole baki? Bedi nasomesanga wano. Saabasomesanga kusevinga. Nemabuja basevinge bakole ki? Nemabuja n'ababoda boda. Anti basevinge tubawole. Mukola bwe muti. Era abantu abampuliza batambula bulungi. No, mwabagamba. No, mwabagamba okusevinga. Malize ensonga. Yes, linda katono kayija malize. Njagala kusapotinga kyakayija. Nja kusagala mwami Kasulu akubagane n'ekyakola ki? Presidential initiative on wealth and job creation. Ekigambo presidential kitegeeza nti president mwali. Ekisembayo one of ebintu bye birina okukola kigamba lending all members of the association stroke suppose are eligible to borrow from the associations. Interest rate levied on loans will not exceed 8% per annum. Chetwali tutegeeza kwekyo akisomye bubi. Chetwali tutegeeza njagala ddemu akisomye. N'atuwiza kitegeeza. Omuntu ayagala singa omuntu abazze okwewola. Singa omuntu abazze okwewola mu ssako. Temusukka 8 ku 10 nga interest gimugenda mukyajinga omwaka. Kitegeeza kyakwewola. Muleba sevinga n'okwewola. Singa omuntu nzikiriza nti balina okusevinga balina n'okwewola abaagala okwewola balina okwewola wano bakyali baffe abasajja n'abazaana ba Kabaka abatavako ekyateesawo groups zino maybe buli kampeni lwegenda okutuuka abantu bano bayingira mu bantu bateekateeka maybe ojjukira omulembe gwa Nigena mutwekulaakulanya ebiseera ebyo nakulanga obwemusi naye nentulako wansi ninawo okubala n'abakyala akati bwokola pati bagenda kukwebyawo bwebiti endongo 20,000 MC 10,000 ogundi emmere wagenda ng'okolanga omukyala akutte miliyoni 1 agitadde mu mukolo mwagenda okufuna 3,000 bw'afuna Honorable Kasolo najja n'amusimbulaga 2 agenda okukakkana ng'alina emitwalo aga naye ng'ateeseteese ne miliyoni ki emu. So by zino mobilization techniques
neze mukolera mu ssente nga mwagala okukozesa ssente za gavumenti nga kyemwagala zikole NRM obululu okimanyi waliwo ekintu kimu kyemmanyi nze naawe nze naawe ebadde ekyalumba wakati awo ekikifaanana ne bayingizaawo parish model si bye tubaddemu wane ennaku zino mukyayina eno abantu mukyatagana nayo ne bayita parish model bazingiza mbu yogera okulanga eneyingirira muno eneyingira gaziringa kamilyo kyenagambye bana ekizibu kyabwe nabbuguma embuto zivaamu buki buvi eddakiika zizizira 29 abanaffe aba Autoweb Uganda Limited bakutegeeza kusaba ino yennyini nti mu mbeera entamu efuuse enzibu nnyo aba Autoweb Uganda Limited bakutegeeza nti jangu ogula emmotoka sibu kyentambula kibadde kikutawanya jangu ogula emmotoka okuva e Japan, Thailand, Bungereza, Dubai kubeeyi ennungi. Autoweb Uganda Limited batunda mmotoka eziva e Japan, Thailand, Bungereza, Dubai kubeeyi ennungi. Mmotoka zaffe zetuleeta zinywa bulungi ate nga nkozi za mirimu. Bakutegeeza nti muwendo mirungi gyakutegeeragana. Basangibwawo aba Autoweb Uganda Limited basangibwa ku mwaliro gwokubiri Katwe ku Muganzirwazza. Ayagala okumanya ebisinga kuba natunda emmotoka waziva Katwe eziva e Japan, Thailand, Bungereza ennungi zinywa bulungi. Aba Autoweb Uganda Limited byongera basangibwa ku Muganzirwazza ku mwaliro gwokubiri Katwe. Okumanya ebisinga bakwere ku ssimu 077 03 13 14 oba 0752 31 bagamba sobola bafuna onajimba esinesia zengoza miso oyo nti elekezirwa nga nekyeriisa abaana sikiri kyambula onali ku mukutu yenajimba omalaga majibu kyakuduse emyogo ekyotera baani abazifuna gyova ono yali abuuza mujibu kyakuduse emyogo ekyotera baani abagifuna ekyotera ono ali ku mukutu ekyotera zezimu ku disitulikiti ezisinza okukola obulungi era bw'otuuka mu kyotera ojja kusanga nga balina ne ofiisi nga balina ne offices zibatambulizaamu emirimu gyabwe kubanga ffe ngaabakulembeze twakulira wamu ne baladesi officers n'abakulembeze abali tutambulira mu puroguramu okwawukanako okolyawo n'ebitundu ebirala so kyotera puroguramu etambula sigaana nti nga bwe tuyinza okuba nga tuleeta okugaba ensigo endokwa tuyinza okukuwa emmwanyi gwe nosalawo zisembayo tazifukirira tuyinza okukuwa emmwanyi ozeeka ku lubalaza naye tetukoowa tugenda kudda twogere naawe ekizibu kye tulina wano ye mindset nga bw'olidde omukyalo oyo akugamba nti sina nakyakuliisa baana era wano wabeeranga omuntu akuba amasimu nayogerera eddakiika 2 zisente ezo okutuba naye ngaakugamba nti ndi eno ndi mukwekubagiza yakubanga bwati kakati kyenkugamba nti kwekubagiza naye nga eyatime yekayika agenze ng'amumalako okwekubagiza kwayogera so kakati